Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Omuntu bw'oyitiriza ennyo obukalukalu mu buli kintu kyonna kyonna oyinza okutama banno. Omuntu omukalukalu ennyo atama. Mulimu ebintu ebimu omuntu by'oyinza okukola nga ggolowoza osanyusa omwagalwawo naye ng'oli mu mutama, nga mu butuufu awulira omutama. Mulimu abantu ababeera mu laavu nga bo baagala ebintu ebikkakkamu nga tebaagala nnyo bintu byakwekazaakaza nnyo. Nga bweweekaza ennyo oyinza okwekanga ng'omuntu oyo akukyaye awatali nsonga. Okugeza, mulimu omuntu nga bw'oba weegasse naye nga muli mu kikolwa kiri eky'omukwano ng'ayagala omugamba ebigambo ebinene oba ng'ayagala omuweemula, katukozese ekyo buli muntu ky'amanyi. Okuweemula kwe kwogera ebigambo nga bwe bifaanana, like ebigambo bino ebinene oba ebitundu bino n'obikubawo nga bwe biri, abasinga kye bayita okuweemula oba okwogerera ekintu ekitajjidde ebiseera ebisinga. Naye awo bwe mubeera nga mwegatta biba bijjiddewo, wabula mulimu omuntu atabyagala. Naye obanga omuntu akwebaseeko oba ng'omwebaseeko n'otandika omumukolerawo n'omukubirawo ekigambo nti ekikopo, essaati, kitegedde ebigambo ebyo ng'obikubawo nga bwe byakola. Mulimu abantu abamu nga bo bafa mangu appetite, ng'ojja mwekalizaako omukoleko olukalukalu olwo omuwemuleweemule akasolo kagwe. Abadde akuli munda ogenda okwekanga ng'akasolo kagudde nga takyasaana kuyimukawo, oba ng'omukyala appetite emuweddeko nga wuli atakyayagala omubeere munda, n'olwokuba nti ffe abakyala osobola okuguma n'obeererayo. So ebigambo ebimu oba obukalukalu obungi ennyo nga tuli mu nsonga ezo si nnungi. Omuntu olina okuba muko ne ku nsonyi entonotono, tolina kwekazaakaza nnyo n'obanga emberenge n'okalanguka n'oggwayo. Omuntu yenna olina okubaamu n'ensonyi entonotono. Omuntu yenna agamba nti nze sikyalina nsonyi oyo taba muntu. Omuntu yenna avaayo n'agamba nti nze siswala, omuntu ataswala aba takyali muntu. Omuntu yenna alina okuswala, omuntu yenna alina okuba n'ensonyi. Wadde nga bwe tubeera mu kikolwa kino olina okuba free ne munno, naye ate olina okwerekerayo kali kwegamba neyeegombako okulaba ng'osonyiwadde. So ggwe ate osonyiwala n'obeera awo. Mulimu abantu abamu kati nga bwe twogera nti bw'obeera ewaka yambala ku ngoye ezisikiriza, naye ozambadde otya? Ggwe azambadde ofaanana otya? Amagulu gafaanana gatya? Wakula otya mukyala? Wakula otya mwami? Waiyo omwami ng'alina otugulu twasiba twajjula emisuwa gajjudde amooya gonna gonna gonna, okitegeera? Mulimu omukyala nga yakula bubi, alina ebitega, alina enkobogo, amagulu mabi nga talina wasikiriza bannange, akabina kamujjula empiso, ebitulituli weeyambulidde munno, oli mu kumaanyuuka obusa mu nnyumba, kyokka olabika bubi. Ogenda mutta appetite, mutuge mu kitanda mukwatako ng'omukyala teguyimuka. Mukyala obukalukalu ennyo nabwo butama. Mwami, omuntu bwe weekazaakaza ennyo n'oyogerayogera ebintu ebinene otama. Omuntu omumalako appetite, ogenda okumutuukako nga yagudde dda. So noonya oyo gw'oli naye, pata naawe ayagala ki? Ayagala nnyo omwekalizeeko, ayagala nnyo ebintu ng'ebyo, ayagala nnyo okumuwemula, ayagala nnyo agagamba aganene, ayagala nnyo okumukunamya. Mulimu abantu abatayagala bakunamira nga ye tayagala kukulaba. Mukyala embeerebeere zikukulukuse, ozambudde, omusajja azitunuddeko, omukira gugudde, okitegedde? Bufumayo embeerebeere zikulukuse, yambala akaleegazeege mu kaleega zinyumire eyo, okitegeera? So noonya biki, waawe olabikira obulungi ggwe, olabikirawo obulungi? Awo w'oba otunuulira ennyo okusinga okwekazaakaza ne weeyambula yambula n'otambulatambula n'oweemulaweemula ng'oluusi patanawo ye takyetaaga. Bwe tunaamanyanga abantu baffe bye beetaaga, love ejja kuwangaala.